kwegenderera mu bantu okuleeta empapula zaabwe mu budde kitusobozese okwetegereza oba abantu ddala basaanidde. Ekyokubiri, kubanga babeerawo abantu bangi abalaga obwetaavu bwabwe okuvuganyiza ku kaadi y'ekibiina, eno enteekateeka y'okusunsula. So nzikomezaawo ekibiina kimpime ne bannanga banaaba bataddeyo abatatya. Bayibuli era kyekyo kyegamba nti nkuleseewo omalirize ebitanaggwa bingi. Olutalo olusooka terunaggwa olw'oggoba omumpembe omukadde w'entebe. Ekyokubiri, Paalamenti buli lunaku olukya ebeera n'obuvunaanyizibwa obulina okukolebwa abo abasunsuddwamu nga balina ebisaanyizo ng'era basaanidde okubikola okusinga ku balala. Amateeka Paalamenti ekyakola, budget Paalamenti ekyazikola, oversight zikyagenda mu maaso, n'omulimu gw'okugoba omukadde tegunnaggwa n'ebifaananako ng'ebyo. Saakyusiza amannya, gaakyuka dda. Etteeka erya Registration of Persons Act bwe lyajja lyagamba okukola deed poll, era tekisoose kati nakikola mu myaka egyayita. Naye buli lw'oba presenting empapula opresentinga. Ate kati nandyesimbyewo ku kibiina kitali kyange, nkomyewo kwesimbirawo ku kya NUP kuba ky'ekibiina kyange. Singa akalulu tekakukwata kaadi nebanga egenze omulala genda kukola otya onakkiriza okugondera amateeka g'ekibiina. Ate bulijjo sigatambulirako, nali mbaganye okumbuuza ebibuuzo ebitatuukanye kye bayita fantastic ideas, nti nteeka ku minzaani oteekeko n'abalala, tojja kuddamu kumbuuza kibuuzo ekyo. Bwe kyotegeeza nti ekibiina kyaffe tekyagala mutindo. Ekibiina kino kyagala mutindo, era mu kiseera kino omutindo ku kaadi y'ebusiro kitegeeza kulonda nze. So toyinza kumbuuza nti akabenje kajja kugwa. Ne balonda gundi, ne balonda gundi. Abagala okunneesimbako nga team leader waabwe bajje banneebuuzeeko, buli muntu nnyamulaga waasaanidde okubeera. Ndowooza mbadde nkikola era abampuliriza balabye nga tubadde tutambula bulungi. Tebakyankalanya bintu bibadde bitambula bulungi. Tosika kapiteni mu kisaawe ng'ate akyateeba, ng'asambisa abiri gombi ne gateeba, ate n'oteekayo okugezesa. Kino ekiseera kye tulimu si kyakugezesezaako ng'eggwanga, ng'ogyeko ng'ekibiina ng'eggwanga. Kino ekiseera si kyakugezesa basambi. Waliwo abo abali tested oba abagezeseddwa ne bayita ebigezo, ate toleeta bakugezesa. Ne bali ddembe lyabwe okwesimbawo, ddembe lyabwe okweyagaliza, naye kyabuvunaanyizibwa okwepimira. Kubanga omanya Oluganda, basoma ku katabo akaalimu enjogera egamba nti lumu Wakikere yeewaga atomere kumu n'akate, Wakikere yagira ki? Yayabika. Ekyokubiri atamuzadde amutikka jjinja. Lwaki wandyagadde omwana wa munno okumutikka kyatasobola ng'ate wali wakisobola? Nagamba nti ebisanja bye bibiri nga biweddeko ku bwa president nga bwe biri mu constitution gye twakola. Ekifo ekyo nkyeyagaliza, nkisobola era nja kukisaba. Era n'ensuubiza abantu nti ekisa kya Katonda nga weekiri, president so wa NUP yekka naye n'owa ggwanga ajja kuva Busiro, ate si mulala yenze. Ab'okumanya okutono bagamba nti kati njagala kumuggyako. Bwe twakola constitution y'ekibiina, nze nakulira akakiiko akakola constitution empya ey'ekibiina ky'NUP, era conference yazigiyisa yatuula wano wennyini w'oyimiridde. Ne bagamba nze nakiwakanya naye ne bansinga amaanyi n'enkigondera nti omuntu tafugenga bisanja bye, tatwalenga bisanja bisukka bibiri. Era president yennyini agamba nti naye ebisanja bibiri bimumala okukyusa Uganda. Ne tukkiriziganya bwe tutyo, n'olwekyo ebisanja bye bitandika 226. Ab'okumanya okutono tebamanya kuba constitution empya tennaba gazetted by the way, bakyatulemeseza okugigazetinga mu kooti. Kati biba bitandika 226 paka 236.
nalabye abo okumanya okutono mu bufunza abatabitegeera nga bampalalira babuuza nti gwengaani okumanya kwabwe kwakogga kubanga omuntu ng'osomye constitution y'ekibiina kya NUP egamba nti buli memba alina eddembe kukuvuganya ate nze mbagane nti sigenda na kuvuganya naye weewaawo nakyo tekimenya mateeka sigenda kuvuganya naye kubanga nakkiriza nti tubeere benkanya gyali ebisanja bye bibiri mu constitution abimaleko 236 ate tetwogera kukulembera bukulembeze NUP twogera ne kukulembera eggwanga kati kibategeeza abo abatamanyi nti Honorable Kyagulanyi muto wange bw'abanga amaze okukulembera ebisanja ebibiri ekibiina kya NUP tukiwanduukulule tekibe na president mulala oba si kyo nti ekibiina kya NUP tekivuganye kusimbawo omuntu mulala kuba president wa Uganda nti president Kyagulanyi anabeera president wa Uganda asembayo oba president wa NUP asembayo bansonyiwa abo abatabitegeera nali njogera nga mbuulira abo abanabitegeera abatabitegeera nabo nja kufuna session yaabwe ako nako kabonero nti ndi Nyamansava buli muntu ayagala omuntu alinga nze okubeera mu kibiina kye in fact omukadde w'entebe ye takoowa kweyagaliza balinga nze ekyo si kyange kya Katonda gwe neebaza nti ansiiza akazigo okwegombesa eyo nteekateeka sigikolangako abaagikola banjagala era nange bannange mbaagala naye nina ekibiina so mu nteekateeka yange olwaleero temulimu kuyingira kibiina kirala Esokera ddala nti struggle njibaddemu bino biringa bonalaba eby'omupiira nga mugenda kusamba World Cup buli tiimu eronda abazannyi abasinga obulungi bwe kiba mulimu gwa kuopozinga gavumenti eno njopozinze paka mukutuusaako bizibu mwena bye mwategeera obulungi ndowooza nti nno nsaanidde okwebwa omukisa ate okwongera okukiikira abantu bange ab'emakindye seefudde sikoze embeera nzibuzibu ngezezaako okulaba nga ntambuliramu ebyo abantu bange bye bantuma ebyokugubira gavumenti nga bwe mbasavinga mpola mpola nga bwe mbasakira mpola mpola so ndowooza nze asaanidde kubanga bino ebintu tebyetaaga gezesa oyinza okugezesa n'ofuna disappointment nga bwe tulabye bannaffe tukiika mu palamenti aba disappointing ekibiina ne byakyuka ne badda n'ebibiina ebirala naye nze mu kusomoozebwa kwonna kwe nafuna nsibiddwa nkubiddwa buli kimu kyonna njavuwazibwa naye nsigadde nga nkyali ku mulamwa ogw'obuweereza bw'abantu ate n'okulwa n'okulaba nga tujjako gavumenti eno eriko tuteekeko eyaffe gye tuwuliramu emirembe n'essanyu ekyaleeta kaadi yaffe okubeerako contest ennene abantu abamu bwe nafuna ebizibu baali bansabira nfe oba bansibire ddala ne balowooza nti gwe mwata gwe bagenda okuyitamu okufuna ekifo kino naye Mukama Katonda nanyamba ne mba mulamu ale ne nkomawo ebweru okulaba nti nsobola okusigala mu byobufuzi kati kyolaba nti bajja bangi nga balowooza nti kati nze nvuddewo bo bagenda kukola ki kusobola okukikola obulungi naye kati ekirungi bategedde nzize neesimbyewo tewakyali kubuuza kulala kwonna kati baddembe okola decisions nga basinzidde ku ekyo kati balaba olwaleero kubanga bw'opimamu nga tosobola kumpangula olina kudda buzi bbali nensobola okutambula maaso n'omulimu gw'opposition gwe ntadde Makindye ebbanga lyonna kuva nga nkyali muvubuka muto paka olwaleero
Empapula tuzijeeyo ndi musanyufu nnyo kubanga abantu balowooza nti ebintu bino ebyobukulembeze Katonda yabigaba, Katonda yalonda abakulembeze, ffe tukkiriza nti yatulonzeeyo mu bangi okukiikirira bannamubende municipality. Olwaleero nga tuli ku TV y'eggwanga njagala okutegeeza bannamubende nti twongere mu bwongezi maanyi kubanga omukulembeze gwe tugenda okusika mu ntebe olwedde n'ekibiina kye yakidduseemu dda. Ekyo nno kikulaga nti akaliro ka Ssegawa ke yaleeta emubende ku National Unity Platform ate twagala kwebaza President waffe Robert Kyagulanyi kwaga ffe bino byolaba tuvimba n'amaanyi golaba tulina tugalina lwa musajja oyo yatuwa confidence n'atulaga nti ebitabo tubirina obusobozi tubirina ate Allah n'atubulesinga n'obuwagizi obuyitirivu ennyo. Bw'oyitako ewaffe emubende olwaleero n'ogeza oyogerayo yadde ekigambo nga si kya Ssegawa bakufubutula era ababadde balaba obutambi obw'enjawulo twabadde ku mupiira gw'amasaza nga tulonkinga timu yaffe yabuweekula nga buli kyoyogera kyonna nga tekikwata ku Ssegawa nga bakufuumuula ku muzindalo. So tukkiriza the time is now. Mubende Municipality for National Unity Platform era Ssegawa Ismail ali ready ku floor ya Parliament era nzoomu kubagenda okubeeranga ku floor ya Parliament okuwakanya ebyo ebibi ebinyigiriza bannayuganda. Nze Dr. Ndiwalana Christine Nandagire nga nze Member of Parliament for Bukoma Nsimbi North Constituency. Bwe nali nyingira mu obwa MP n'okuyingira mu Parliament nayingirayo ku kaadi ya National Unity Platform era olwaleero wenyimiridde wano ku kitebe nkomyewo olwaleero okuteekayo bapula zange zonna ez'obuyigirize ntaddeko CV waliwo ne fomu gye tufiirinze nga tu-expressinga interest okubeera nga tuddayo mu Parliament y'eggwanga. N'olwekyo nze nga nze omukulembeze owa Bukoma Nsimbi North mbakakasa nti maze okuteekayo okusaba kwange wano ku National Unity Platform era bamaze okusayininga bulungi nnyo ne banzirizaako copies. N'olwekyo bannabukoma Nsimbi North mubeere nga muli banywevu nga muli bagumu. Byonna bye nabasuubiza byonna mbikoze ate era ne mu pate sibavuddeemu nsigadde mu kalemu gye mwansindikiramu red emmwanyi tunoga mmyufu ffe bannabukoma Nsimbi era njagala n'olwaleero bwe mbeera nga muzeeyo 2026 okulonda mulonde nga mwalonda mu 2021 district yonna tugimyuse kala ya red NUP people power. Ng'olwaleero ennaku z'omwezi 17 ogw'omukaaga mperekeddwako abakulembeze okuva Entebbe. Nabo baleese empapula era nange nzizizza empapula zange ez'okulaga nti neegwanyiza ekifo ky'obubaka bwa Parliament obw'Entebbe Municipality. Abantu b'Entebbe mbasuubiza nti nga bwe ndi nzaalwa yammwe ndi mwana wammwe gwe mukuzizza byenzize nga nkolera ekitundu ky'Entebbe ate ngenda byongerako nnyo nga muntaddemu obwesigwa. Sijja balyamulukwe, sijja baswaza ne timu yonna nga bwe tuli, tisigenda kuweereza bw'omu. Ti mu Parliament sijja kutwala birowoozo byange, nja kukolanga consultations ntwale ebirowoozo ebyammwe ate n'ebimu mbikuliddemu mbimanyi nga munnantebe ng'amalwaliro. Mukirabye bulijjo ne tiimu NUP nga ffe tusonda ebitanda mu malwaliro g'Entebbe. Ffe ba whistleblower b'Entebbe ku nguudo embi era bameya bajja bannyonnyola. Ffe ba whistleblower ku misolo egisusse. Ffe ba whistleblower ku bavubi abakubwa ku nnyanja. Ettaka eribbibwa ery'amasomero. So ngenda kwongerezaawo okulaba nga ntuusa eddoboozi lyange n'okulaba nga entuuka mu Parliament tuteekawo enkola ey'okugabana emirimu mu Ntebbe. Tulina ekisaawe naye abaana b'Entebbe bangi tebakolerayo ti at least emirimu bagigabirenga ku meuti nga tebatunuulira mawanga na muntu alina attachment ki ku muntu. So byo byensuubira okutandikirako ne bannange tiimu nga bwe tutambudde okuva Entebbe. Neeyanzeege n'abatannamuli Joyce out Entebbe. Mumbozo yo nekibuuzo. Kicho zokolera abantu b'Emakindi. Amanya agange nze Nabageye Kakande aka Mama Chelsea. Nga nze emupyaddako wa Makindi West. Nze nzizokola abo ababadde abakulembeze aba Makindi West babatakoze. Batuma eddoboozi lyabwe, batuma ebikolwa, batuma okutulobingira naffe ne tubeeranga bannayuganda abali mu Kampala. For instance tumeze omwaka oguwedde nga tebannakyusa umeme giza mu masanyalaze UDCL. Tumaze omwaka mulamba nga tetulina masanyalaze nga tewali yadde omubaka oba kansala oba meya avaayo okutwogerera. Olwaleero waliyo kati nga tubeera mu kizikiza paka lwe tutuse ne tugula ne zisola naye nga bagenda ne bagenda tebaakomawo.
waliwo ettaawo kati liri erya wansi erya Queensway ettaawo likolebwa kati ligenda mu myaka 2 bonna basirise tewali avaayo naye waliwo omuntu omu just ennyumba ye eri mu kkubo yeetaaga kusasulwa balina ku ajinga gavumenti erete ssente basasulwe bansuubira okubeera eddoboozi lyabwe okuboogerera obakolera ate n'okulobingira abavubuka abakadde n'abo bonna abaana balemeddwa nga nze kansala ow'oku ground yajja okubeerawo okuboogerera nze ebyo byendaba birakinga with experience nze ngenda okubeerawo okuvaayo okubyogerako n'okubikola nze sijja kusirika nze sigenda kusirika ate sijja kubulwa bikolwa nga bizinesi z'abantu omuntu eyajja mu nkuba n'akulonda najja musana n'akulonda n'abulwa amasanyalaze n'abulwa ekkubo erigenda ewuwe naye ng'olaba balakozewo ekkubo lye batandise okukola naye nga gwe tosobola kuvaayo okulyogerera kati gw'obayamba ddi bw'atabawadde ssente teekawo eddoboozi kubanga you are in parliament to represent them you are there to lobby for them so for that, for me, I've come to do exactly what is missing, is what I will do. Nabagay Kakande Mama Chelsea. On the elections of special interest groups, like we have indicated to you, fellow citizens, the regime is in panic, the regime is in fear. That is why in these elections, the youth elections, in over 80% of the districts, the National Unity Platform candidates were challenged in many instances. In many districts, some of our candidates were not nominated at all. In some cases, the electoral commission officials would claim to be going for lunch and not return to pick the nomination papers. In some other cases, they simply said that those are NRM elections. And that happened in districts, especially in Ankole Sub-Region and others, where they were saying that these are elections for NRM. And so they were saying that the people who are in the NRM register automatically are the ones who are going to be included in the youth register and all that. Here in Kampala, you saw what they did, and in many parts of Buganda, where they deployed goons, who some people call hoodlums. That is very complicated English, I know, but it is okay. They deployed them to beat up our people, our candidates, and some actually got severe injuries. What we did as a party, we took a step and complained formally to the Electoral Commission, and they conducted a hearing last week. These elections are supposed to be happening on Thursday this week. As I speak now, we have not gotten a ruling from the Electoral Commission. You can imagine. Today is a Tuesday. The campaign period for the youth elections has already ended, and some of our candidates were not nominated at all. We complained, like I said, and so our demand to the Electoral Commission was that they should reopen, at least give 2 days for nominations and give 2 more days for campaigns. Because now our candidates, and that's not just for the youth election, that happened also for the older persons and PWDs. So, the NRM, as you know, before NUP came on the scene, these elections, NRM had decided to completely take them over and, in fact, block everybody else from participating in them. But when we came as the National Unity Platform, we insisted that these are national elections and we must participate in them. So because of that panic, that is how they have decided to respond. So as a party, we are trying to study this issue, and we have told the Electoral Commission that if they do not adhere to what we have said, we are going to take legal action. Because many of our candidates ended up not being nominated. And this happened in Yumbe, it happened in Soroti, it happened in Koboko, it happened in Bushenyi, and many other districts. What the Electoral Commission did, even for that hearing, they called us on one evening and said that the following day by 10 a.m., you should come and present your case. And we asked them, how do you expect us to mobilize all these people from other parts of the country to be able to do that? So, ladies and gentlemen, that is it about the special interest group elections. But despite all that they did, some of our people were able to nominate. And we want to ask everybody out there, if you see an NUP candidate,
go and line behind them. We do not expect any young people in this country to be lining up behind the NRM candidates, behind a bus which no longer has tires, which no longer has a steering. The windows recently fell out. Yeah, those young people are in that situation of hopelessness because of the regime. So I don't expect them to be lining up behind those people. So those places where we've been able to nominate our candidates, want to encourage people to go out and vote for them. Ngabo bwe twabagamba mu districts ezisuka ebitundu 8 ku buli 100 abavubuka baffe aba National Unity Platform bataataganyizibwa mu mbeera y'okwewandiisa. Era ensonga eyo tukibaddeko nnyo nti wetwogerera olunaku olwaleero tukyalinze akakiiko ak'ebyokulonda katuwe ansa ku nsonga eyo kubanga twabawandiikira ne tukola ku formal complaint era abantu baffe ne bagendayo ne bawulirizibwa. Mwalaba mu Kawempe mu division zonna zonna za Kampala, Kampala Central, Enakawa n'awalala abavubuka aba National Unity Platform baabagaana okwewandiisa abasinga. Kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti singa abantu baffe beewandiisa baali tebagenda kufunayo n'omuvubuka n'omu yenna. Era ekyo bakikola mu districts endala, Soroti, Yumbe, Bushenyi, districts zonna zonna nga bwe tubagambye ebitundu 8 ku buli 100 abavubuka ba National Unity Platform baba frustratinga. Awamu baali bagendayo ne babagamba nti kana akalulu ka NRM bokka. Awala ne bagenda ne babagamba nti bagenze ku lunch ne batakomawo. Awalala ne batwala empapula z'abana abavubuka ne batazikomyawo okuba nominatinga. Awalala ne babagamba nti tebakyali mu register. Ng'okimanyi bulungi nnyo nti olondera Kawempe naye n'otuukayo ne bagamba nti kati gwe register yaffe eraga nti olondera Mpigi. Kakati ebyo gy'emivuyo egibaddeyo kyekyatuleetera okukola complaint oba okwemulugunya eri akakiiko ako ketumanya obulungi nti tikeetengeredde. Naye ffe kye tuba twagala kwe kubeera on record era twali on record. Era nga bwe mbagambye tukyalinze okulaba biki bye batuddamu. Twabasaba nti bongerezeeyo okwewandiisa waakiri ennaku 2. Ne tubagamba nti ne period ya campaigns bagyongere ennaku 2. Mwalaba n'abo abatono be banominatinga bwe bagezaako campaigninga kasita oli wa NUP baali babakwata. Era mwabiraba emukono n'awalala wano mu Kampala n'ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo. Nga balaba abavubuka kasita obeera ne wa NUP ng'olina umbrella babakwata ne babasiba ne twebuuza kakati bwe mba mugambe nti waliwo akalulu ate lwaki temwagala abantu baffe bakampeininge. So ensonga eyo tugenda kitwala ne mu mbuga z'amateeka bwe kiba kyetaagisa okulaba nga tufuna obwenkanya. Naye era tubasabye nti abo abatono be twasobola okuwandiisa mu balonde. Era tubeebaza nnyo abo abatono era abakadde be twasobola okuwandiisa bawangudde nnyo olunaku lwajjo. Mukirabye nti abantu baffe abakadde newankubadde babalemesa bo ate bakozesa approach ey'enjawulo. Regime yakozesa ssente mu kulemesa abakadde abasinga nga bw'otwala bano abakadde aba NUP babagamba nti bwe banewandiisa mu NUP tebagenda kusobola kufuna ssente ze bayita eza SAGE Elderly Fund. Ne bagamba tebagenda zibawa bwe beenyigira mu kalulu on behalf of NUP. So bakulembeze baffe bacoordinator mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo ye report gye batuwadde ey'Embale n'awalala mu Elgon areas eyo babatiisatiisa abakadde be twagezaako kuwandiisa. Naye tuli basanyufu nti abo abatono be twasobola okuwandiisa bayiseemu bulungi nnyo era mbadde ndaba forms ezimu nga bonna abayiseemu kakiiko ba National Unity Platform. And others who are in detention at Masaka. You all know that the court in Masaka ordered the regime first of all to take Eddie Mutwe not to a hospital but to take him to Maxon Bay to get at least slightly better medical attention. But the regime has refused. Up to now, Eddie Mutwe is at Masaka. One of the things we've been trying to do for all this time is to get just a date for their bail hearing to be had, for their bail application to be had.
But ladies and gentlemen, up to now, Eddie Mutwe and Achireo Chivumbi and others, Smart, Gaddafi and others, have not been heard. Every time they go to the judge says she has no dates available to hear their case. So we want to strongly condemn that issue because, as you know, Eddie Mutwe really needs to go for medical attention, even for him to be examined, to know what those criminals did to him when they took him to a safe house, tortured him and held him incommunicado. Kusonga ya Eddie Mutwe, munajukira nti jebuvuddeko kooti eyo yasalawo ti Eddie Mutwe ajibwe Masaka aletebwe Luzira. Newankubadde twali tusaba nti ateebwe agenda afuna obujjanjabi mu ddwaliro erisingako bulungi, omulamuzi yagamba nti ave Masaka atwalibwe Maxon Bay awali at least obujjanjabi obusingako. Naye n'ekyo baagano kikola. Naye okusingira ddala ebbanga lyonna tubadde twemulugunya ku kooti z'amagye okubanga tezirina bwenkanya, okuba nti teziwa abantu baffe ennaku ez'okuwulirizibwa beeyiro yaabwe oba okusaba okweyimirirwa. Naye kyanaku nnyo okulaba nti ne kooti enkulu ey'e Masaka ekyagaanye okuwaaba abantu ennaku za beeyiro okusobola okuwulirizibwa nga basaba okweyimirirwa. Kyova olaba gye buvuddeko bannamateeka era tubeebaza. Bonna abamasaka bavuddeyo ne basalawo okussa ebikozesebwa byonna wansi ne bakola industrial action nga beemulugunya ku nsonga eyo eya backlog. Bagamba nti waliyo omulamuzi omu yekka, taate omulamuzi oyo alina emisango mingi nnyo. Ekyo kyova olaba regime yakwata ba Eddie Mutwe ne batwala mu kooti enkulu nti babba simanyi esweta, nti babba mitwalo simanyi meka. Emisango gyali badde oli ne babateeberezebwa kuba nti akoze ogwo omusango, yali badde agenda mu kooti ento oba magistrates court. Naye regime kuba yali ayagala tulemesa okubafunira okweyimirirwa, kyova olaba yabasindika mu kooti enkulu ne bateekako omusango omunene gwe bayita aggravated robbery. So tuvumirira ebikolwa ebyo era tugamba nti ekitongole ekiramuzi kirekerawo okukozesebwa Mwami Museveni n'abantu be ng'enkoni gyatambulirako oba ng'omuggo gwakozesa okuba batakkiriziganya nabo. Enkoni luba lunyankole abatakitegedde ne lunyolo, naye nkyogedde omuggo guno gutambulirako. Nomination zaffe twebaza nnyo bannayuganda okulaba nti abasinga Uganda, President yatugamba oba yabagamba nti Uganda erimu abantu ba mirundi ebiri bokka, abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Nga bwe mulaba ebigenda maaso mu ggwanga, abantu bonna abanyigiriza obasangawa Kyadondo wali gye bagenda. Naye kaakati abantu bonna abanyigirizibwa obasangawa Kavule. Kyova olaba olunaku olwaleero press conference yaffe tukitadde wano ekamooca. Munange mwekubireko mu ngalo okulaba nga muyina we musobola alternative we tusobola okukolera functions zaffe. Kubanga ekiri Kavule kitokota. Abantu 10,000 buli lunaku bajja ne baleeta empapula zaabwe. So tubeebaza nnyo mwena abakoze ekyo. Twebaza ba delegates baffe bonna baali wano ne tulonda obukulembeze obupya obw'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform. Mulabye abalabe baffe bemanyi obulungi abataagalizangako National Unity Platform nga bagezaako okwogera ebyanjwanjwa ebitategeerekeka era nga bagamba delegates conference ki bwe bityo byonna bibadde boogera, naye nga bwe mulaba neeki yaffe eri wano etudde bulungi nnyo. So people power kati ku nsonga eyo gyo waliwo bibadde bitambula nti bano abantu abalabe baffe bemanyi obulungi nti bafunaka order biki njagadde okularifyinga nti buli kimu kyonna kyetukola kiri mu mateeka. Register yaffe eri ku Electoral Commission erina obukulembeze obupya. So members ba National Unity Platform bonna tebawo n'omu yenna eyeraliikirira. Mukimanye nti National Executive Committee, Delegates Conference byonna biriwo mu mateeka era nabo bennyini bakimanyi bulungi nnyo. Era nga bwe twaba Mega luli ne bagenda mu kooti ne bayita abayaaye mu Luganda kooti yabayita abayaaye ne bayita ki ekirala
bakondo kubanga yagamba nti baali banoonya kasente balaba akalulu kasembedde abafere kikigambo ekituufu ndowooza kooti yabayita abafere era ne ku lunaku olwaleero twagala bategeeza nti abo abantu bafere temubalowoozaako temuboogera nako abantu baffe bakimanyi nti national unity platform ne byonna byonna byetukola biriwo mu mateeka people power our power gye buvuddeko twa issuinga document akakiiko kaffe k'ebyokulonda maybe nakyo kankitangazeeko nti tubadde akakiiko initially kabasaba certified copies ez'empapula naye ekyo oluvannyuma lw'abantu ab'enjawulo okwogera ku mbeera munange gye bayitamu ey'obwavu era obukulembeze bw'ekibiina ne buwuliriza omulango ogwo ne bukkiriza nti abantu just baleete original ya senior 6 ne duplicate so bw'oba olina senior 6 teweetaaga okugenda for certification bw'oba olina senior 6 gireete original yo ne duplicate bagirabe bwe bakompayalinga ne balaba nti ntuufu then bajja kunominatinga bulungi nnyo kubanga sente ezeetaagisibwa mitwalo 3 gweoyinza okulowooza nti ntono naye abantu bangi nnyo munange tebazisobola so obukulembeze bw'ekibiina busaddewo okwanguyiza abantu baffe okusobola okwewandiisa okwesimbawo mu bifo eby'enjawulo